kya bulijjo abalimi mu bitundu nga Mubende okubeera mu kifo we balimira okumala ebbanga nga tebaddangayo maka gaabwe. Kalisa Muhammad omutuze w'okukyalo Bulyanku mu ggombolola y'e Ssekanyonyi mu disitulikiti y'e Mityana naye yeebadde enkola ye era ng'enfunda nnyingi mu nnimiro abeerayo n'abaana be. Olunaku lw'eggulo yasazeewo okubalekayo okwo addeyo maka gaabwe Ssekanyonyi ne jjajjaabwe babeeko bye bakimana oluvannyuma badde. Okusinziira ku jjajja w'abaana Nur Nakato, ekire ky'enkuba eyafudde embye kyabalemesezza okuddayo mu nnimiro okusisinkana abaana mu budde. Kyokka tugenda okutuuka ereggulo nga tugenda okutuuka ng'awo kasozi k'ejjimbi akeeka bunyonyi awo nawo. Ng'emmotoka zonna zisimbye ebitwera nga byonna biri biyimiridde biseerera buseerezi. Twabadde tuli ku piki ne tugivaako ne tutambuza ebigere ng'era piki teyina weeyita. Kale ne tulwawo mu kkubo omwo mu kutambula. Bwe baatuukiddeyo ku ssaawa ng'emu n'ekitundu basanze abaana bali mu kaweema nga bataawa nga n'abamu bassizza ddoogo enkomerero. Tumala obasuula ebweru tubambula engoye tubawujja. Nga tulowooza nti mulimu abaana abanadde enkulu naye abaana ng'omutima ndowooza gwayeesibye nga tekwakyalina omu akola ki tewali n'omu assa. Abaana abaafudde bali wakati w'omwaka ogumu n'ekkumi n'ebiri. Kitaabwe Kalisa Muhammad agamba nti yagezezzaako n'okkubira abasawo amasimu wabula baagenze okutuuka nga lwayaba. Tukubira amasimu abasawo ne wabaawo omusawo waawo ogogonya n'ajja. Kati uyo musawo abatuukako abakebera akwata wano bwati anyiga wano bwati wano mu dduuka oli ndowooza nga talina kaawulira omulala ajja anyiga wano bwati nga talina kyawulira. Kirowoozebwa nti abaana bano essigiri gye baakumye okufumbirako ye yabadde kanaaluzaala. Omuwala omu yekka ow'emyaka ekkumi n'ene yawonyeewo atubuulidde nga bwe byabadde n'engeri ye gye yasimattuseemu amagombe. Tubadde lunaku mu lisooto kati ko bo lwali eri ne bagamba atukume essigiri kati ne tukume essigiri bo ne bagenda mu kasisa zinasigala wabweru kati ne nasigadde abeeri nga nange nkyali ko bali eri essigiri tugiyingize bwe twagiyingiza bwe twagiyingiza ne tugenda ne twebaka kati bwe twayebasanze n'engukumuka ne tulya nga tutassa bulungi nende kule tundubaye. Abatuuze ku kyalo enjega gye yagudde batubuulidde nti emiranga baagiwulidde kyokka ne basooka kulowooza nti bya lubalaato. Empulidde emiranga endowooza oba batamiivu era engeri gyeni gye wali yakabala. Ekintu kye ndabye wano kizibu okubeera mu butenti buno ate ne mwenyigirizamu abantu bangi bayitirivu ate n'oddamu n'okumamu omuliro n'esigiri kintu kya bulabe nnyo. Poliisi mu kitundu kino eriko byeyogedde ku nsonga eno. Tutebereza nti bano baafudde kuziira olw'omukka ogw'essigiri ogwabadde gujjudde mu weema ate nga tewali bubayisiza mpewo. Abantu bangi abazze bafiira mu mayumba ng'entabwe eva ku ssigiri ze basuzaamu oboolyawo olw'obutamanya nti ssigiri bw'eba eyaka enyoonyonta nnyo omukka ogussibwa abantu ate yo n'efulumya ogw'obutwa ogutassibwa.